Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Kati omwami ono ow'Ekkobe agambye nti yafunye ekirooto nga waliwo abaami babiri, omu yabadde Munnayuganda omulala nga Munnakenya, naye baafubutusa emisinde miyitirivu nnyo era ng'emisinde egyo giringa gya mpaka. Akati ogambye nti omwami ndowooza Munnakenya yadduse emisinde miyitirivu nnyo nnyo, ndowooza nga yakulembedde, era ogambye nti mu kudduka emisinde yadde yeefaananyirizaako nga bw'olaba ennyana y'ente bw'enedduka ennyo naye nga bwewanika n'akagulu k'emabega, era nga naye bw'atyo bwe yabadde akola okulagira ddala nti gamba byadduka bimunyumira oba byadduka asinze oba asinga, bintu ebifaanaganako bwe bityo. Akati n'ogamba nti waliwo era mu bubaka bwe bumu abawala nga bali babiri naye nga balongo, naye nga bombi ndowooza nga obakwana naye nga balongo. Olina w'ogambidde ku kituntundu ewabadde waliwo omukyala atera okukolera ku nsonga zo, ndowooza nga mukyala musawo, ogambye nti wabaddeko ndowooza wabaddeko naye. Akati mu kubeera ewakaawo oba ewakaawe ne zireeta Ssaalongo. Ssaalongo mu kujja yasanzeewo mukyala we ndowooza Nnaalongo nga naye waali. Ogambye Ssaalongo ono yazze n'emmere mu mmotoka, era ogambye nti waliwo ekizimbe ekyabaddewo, Ssaalongo oyo ng'alina okugenda ne Nnaalongo mu kizimbe ekyo ndowooza ku fulo esembayo wabaddeyo emikolo gye badde balina okukolayo oba okutambuzaayo, wabula ogambye nti ekizimbe ekyo era abalongo bano ababiri abawala mwe baabadde. Emikolo egyo bwe gyatuuse tebabakkiriza kubeerayo, era n'obeera wabweru nga weebuuza nti mikolo ki egyo, bakola mikolo ki, batambuza mikolo ki? Kati wagenza okulaba abawala bano ababiri abalongo, ndowooza nga bawanvuyizza emikono waggulu nga miwanvu gyekutte wamu, naye n'osigala nga weebuuza mikolo ki egyo. Akati gwe yabadde wabweru eno waliwo yakuleetedde effumu. Akati kankunyonnyola obubaka bwo buno. Akati ssebo, obubaka bwo buno si bwangu nga bw'olowooza, wadde ebimu mbibuusebuuse, naye era mbadde n'ensonga lwaki mbibuusebuuse. Obubaka buno tekinologiya waabwo muwanvu, tali ku guleediyo, era lubaalo ono alimu ebyama bingi, era bw'oba nga omanyi nti empewo zikuluma oba nga waliwo ne ku bimu ebitandise okutaataaganako, obudde bwo bukya buki, okitegedde, bwakakya, empewo zino zigenda kukuluma zirekewo katono. Nze nakugamba bw'ova ku byayi ng'ogenda kuwanga tto, kuba kati wano ndi mu kulagula. Empewo zino ezikulaga bino zigenda kukuluma zirekewo katono, era omulanzi taba mussi. Empewo zino zijja kukutuusa ku ssa ery'okusaba obusabi. Omutendera gw'obubaka buno gutudde ku mutendera gw'olubereberye oba omutendera gw'obutonzi. Ekitundutundu abasajja badde baddukira babiri nga kuliko Munnayuganda ne Munnakenya. Munnakenya n'alabika ng'akulembedde. Ebiseera ebisinga obungi abantu abafaanana abakyoli oba abalugwala oba abalaŋŋo oba abakalamojja oba Bannakenya, ebiseera ebisinga obungi lw'olaba abantu tayipu eyo mu mawanga ago oba weeyolekerwa kabaka, okitegedde, kabaka yajjira mu basajja abo abaddugavu ennyo, basajja abo ab'engulu, bintu ebifaanaganako bwe bityo. Akati oyo yabadde kabaka, emisinde gy'olaba dduka alina ensonga gy'akutuma, era ng'ensonga eyo si yakasoobo, ensonga eyo yakufa na butanyagwa. Alina ensonga z'ayagala otambuze, alina ensonga z'ayagala otuukirize. Oyo kabaka, Munnakenya, oyo kabaka. Kati ekitundutundu ky'omukyalo ono atera okukwatirako, omukyalo ono alabika musawo,
atera okukukwatirako ewaka we wabaddewo omukyala eyabadde azze okumukolera ku nsonga ze naye ng'omukyala oyo Nnaalongo. Ogambye nti omukyala oyo yabadde akyaliwo awo ne bbaawe n'ajja, bbaawe Ssaalongo. Bbaawe yazze n'emmere mu mmotoka ng'era bw'omanyi omuntu agenda mu lutabaalo oba mu mbiri. Ekitundutundu ekyo eky'omusawo omukyala ekyo kitundu kya maama Nnaalongo akubanja. Obubaka buno nja kubunnyonnyola mu lukolosoofa kubanga ebitudde mu bubaka buno n'omala obimanya Lubaale ayinza okkulema okukola. Lubaale woono atuddeko oba atuddemu ebyama bingi era nga atamanyi nsonga tasobola kumanya kiki kye bakubanja. Ekitundutundu mwe bakubanjiza kitundu ky'abamanyi era obubaka buno bulina tekinikisi nnyingi nnyo oba obukodyo bwabwo bungi nnyo era ng'obubaka buno bumanyibwa mugezigezi era ng'osobola okutambula ensi eno n'obulwa bukuvvuunula mu butuufu bwabwo. Akati omukyala, ettwale ly'omukyala gwe walabye mu kifaananyi ky'omusawo atera okukolera ku nsonga, baabadde tebakulaga musawo, badde bakulaga obuyinza bwa maama Nnaalongo akubanja era mu bubaka omwo wakyaddeko mu matwale ge. Lwaki bakuleetedde omusawo? Nti omusawo otera okwogerezeganya naye, omusawo atera okukolera ku nsonga zo, oluusi n'ogenda n'obeera bulungi, bw'okomawo bw'omwebuuzaako kwega nti omukyala abadde akubeererawo. Kati bamukuleeteramu ekifaananyi osobole okutegeera mwoyo ki ogwambadde omukyala oyo. Kati omwoyo ogwayambadde omukyala oyo jjajjaawo oyo maama Nnaalongo era nga maama Nnaalongo oyo atera okukukwatirako ku nsonga zo ezimu, oluusi n'ofunamu essanyu, oluusi n'otafuna ssanyu. Kakati ye maama oyo, maama Nnaalongo. Kakati mu matwale ge wazzeewo omukyala ng'azze okukola ku nsonga ze. Omukyala oyo yadde Nnaalongo era zadde teziri busa ne zireeta bbaawe Ssaalongo nga yeesibiridde nga ne mu mmotoka alabika alinamu emmere ng'omuntu bw'anaagenda mu lutabaalo. Kyeki ekyo Ssaalongo ne yazze n'emmere okujja okutuuka ku mbuga y'omukyala oyo. Ssaalongo ono emmere etegeeza ekintu oba ebyokukozesa ng'ogenze mu lutabaalo, y'emmere eyo. Akati omusajja ono Ssaalongo jjajjaawo kitundutundu ky'Abassaalongo. Ekitundutundu kya maama ono Nnaalongo mukyala we, kitundu kya maama Nnaalongo akubanja era kye kimu kyogera ekintu kimu ku musawo ono. Wabadde toloota musawo era wabadde tolaba musawo. Ezo departments ez'enjawulo ezitudde mu bujjajjaabwo. Omusawo ono oyo maama mulamba akubanja. Omusawo ono era y'omu ku maama ono eyakyazizza bbaawe awo. Bbaawe amala amusange nga naye azze okumutereereza ku nsonga ze. Ekitundutundu ky'okujja n'emmere awo mu mmotoka kitundutundu ekiraga ggwe nti eriyo akaseera ak'ekyeya, eriyo akaseera ak'okutabaala, eriyo akaseera ak'okwetegekera. Okitegedde? Ak'okwetegekera. Ekitundutundu eky'ennyumba y'emyaliriro gya kalina naye ng'emyaliriro egisembayo ye wagenda okuba emikolo era nga abawala bano bwadde okwana ababiri abalongo gye baabadde ng'ono Ssaalongo ne Nnaalongo bayingidde mu kizimbe ekyo ku ffolo esembayo, balina emikolo gye bagenda okutambuza. Ssebo gwe ow'ekkobe Lubaale watudde ku bulongo era nga abalongo abo babiri abawala, omu ayitaba ekitundutundu kya Nakato, omulala ayitaba ekitundutundu kya babiri. Ekitundu kya babiri ye mukyala omukulu Nnaalongo Mukandawula. Ekitundutundu kya Nakato ye mulongo omukulu Nnaalongo omukulu ayitibwa maama Nabinene Mukakabaka Bulamu. Emisambu egyo gikubanja egy'abamaama ebiri. Emisambu egyo olimala kugituukiriza n'olyoka ofuna obuyinza bwa jjajjaawo. Okitegedde? Emisambu egyo olimala kuginoonya n'ogitegeera. Bw'olimala okugitegeera awo olyoka otambuze. Bw'olimala okugitegeera
awo olyoke otambuze ensonga z'abajjajjaabo ziriba zigguse. Mu kitundutundu ekyo emikolo egyabaddeyo oluvannyuma n'olabayo abawala bano ababiri abalongo bewabadde ogezaako kukwana, ensonga ezo zikulaga oba zikutegeeza nti lubaale wammwe atudde ku bulongo, wabula ensonga zammwe ezimu nkusike, ensonga zammwe ezimu za kyama, era obubaka bwo buno bwonna n'okusinga kunnyonnyoddeko byakungulu. Eby'omunda okubikunnyonnyola olimala kuba ng'otambudde, naye lubaale ono tolimutambuliza ku musawo. Kati omusawo talina kyayinza kutereeza ku lubaale ono. Lubaale ono olina mutwala mu mbiri, oba olubiri olukulinaanye oba olubiri lw'omanyi egindi. Kati mu mbiri gye bajja okutaputira lubaale ono. Akati ssebo eyeddira ekkobe, eyeddira ekkobe. Ekitundutundu ky'emikolo okubeera nga ono Ssaalongo ne Nnaalongo bayingidde munda mwe ne babagobayo, ne musigala nga mwebuuza mikolo ki egyo gye batambuza. Ebyo bye bikusike, ebyo bye byama, era kyova olaba nti abatudde mu process ey'okutereeza obutonzi oba ensonga z'ensozi, ensonga z'olubereberye zirimu ebyama, zirimu ebikusike. Gwabeera tabitegedde, gwabeera tobiwadde budde, gwabeera teyeewaddeyo, gwabeera teweerekerezza n'oleka kino nakiri, toyinza kusobola nsonga ezo, kubanga ensonga ezo ze bakulaga, emikolo gye bakulaga egiri mu ffulo esembayo, kitundutundu ggwe mu bwajjajjaawo. Kubeera nti bwe tutuuse abamu kakati ow'ekkobe ssebo, effumu lye bakuweerezza wabweru tebakugamba kugula ffumu. Oyo Ssaalongo, bakubanja okutuukiriza obwa Ssaalongo bwo, ly'effumu erikwasiddwa ng'oli wabweru. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.